Yes, ku PROJOURN Media tukwebaza gwe najo sinzira okubanga ate mwatu kumukutu kuoli atera ngabu ili nkola ya fe mwatu ate tusoka kutumirako kubantu wa fe abenja ulo tuina abantu banji wali Dubai, tuina abantu wali Qatar, tuina abantu Turkey, Jordan, Bahrain tuina abantu abetolode ensi yonna kulukalo rwa Europe, tuina ya abantu Asia, ne wano kulukalo rwa Africa. Tubebaza okuba keo ejoje motu sako engalo, abamu mwafuluma egwangeli ya Uganda, ne mugenda mutere. Mutetenkanye obulamu musobolo kubanga ate mubeza wo famile za mwe. Eranga nesa wazino, mwatu ate obuta kuluisa, maulire genkuletede ate, gemaulire agatandise okwetolola social media, eranga sibalala abagata ambuza okujjako abekibiina echa National Resistance Movement oba kiyite echa NRM. Mwatu ate mu mbeera eyo waliwo ekifananyi ekitandise okusaculatinga ku social media. Ekifananyi kino nga kya mukyala amanyiddwa nga Barbie itungo Kyagulanyi, ng'ekifananyi kino ali n'omukulu Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni. Naye watunulira abantu banji batandise okitambuza naddala aba ekibiina na echa NRM abantu bajeno Tibuhabura. Fena tumanyi nti esawa zino buli ayekera Bobi Wine abafunye omulimu olw'ensonga nti jokuma okumuyekera, jokuma muteka kembera, jokuma muvuma, jokuma okola buli ekiragira ddala nti Bobi Wine taina bisaanyizo byonna, ate mwatu yo NRM ebe kwaniriza bwaniriza ate eba ekuteekamu omusimbi. Eggwanga esawa zino bwe lituuse, naye nga ffe abamu okubasoma ebintu bino ebya Photoshop n'ebintu ebya graphics, watunuulira ate ekifaananyi kino mwatu olabira ddala ng'ate neyagezaako okite tenkanyo chikola nga yabadde muyiganyo kuba wochitunulira omukyala ono bataddewo omuteeke ate nga ate omutunulira obulungi alina mu bbanga tatuukidde ddala ku ground okulaga nti atudde oba ayimiridde n'omukulu Tibuhabura Museveni. Bino byonna twabisuubira ate twabimanyira naddala abantu abawagira enkyukakyuka. So diversions nga zino zimanyi okujja zitereezeje abantu ku mulamwa. Omuntu abamu kubakyasinzeyo otambuza ekifaananyi kino mulimu omukulu Jaja Ichuli owamuyite Isma Olaxis kwotadde ne Volongoto UG. So byebyo ebikyagendera ddala mu maaso ku social media, naye ng'ate abantu bangi bavuddeyo ne babagamba mugezeeko obukodyo obulala kano ko kabagudde olw'ensonga nti buli omu n'ayonka akiraba nti kino ekifaananyi mwatezeewo kitege naye tekiina mulamwa, tekiinaawo makulu yadde. Tujukira Gashumba naye baali bamusabako bwe yavaayo n'agamba nti babi asiba mu State House, ne bamugamba mukulu waba asiba mu State House ate tuyambe otuwe ku bifaananyi bye. Mpaka kati ebifaananyi bikyali ku nfudu tebituukanga. Naife ku PROJOURN Media twewaayo kubanga tukuwa update zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda, nga kye tukusaba subscribinga onyigena akade osobole kubanga tosubwa gulire lyonna.